Parce que quand je suis un peu plus jeune, je suis Ochari, Kuyuganan lifestyle, Amanya nze Sega Mulshid. Eh, gwe mundi gwange ogusoose okukola n'omukulu Nasifu Sali, omwana ow'enkima, nze Segawa Mulshid, wano ku Ugandan lifestyle. Kale, tugenda banga tutematemamu ku nsonga za show yaffe ewedde wiiki eno ku lunaku olwokusatu. Ey'omukyala Angela kosa ne Mubiru ne maama waabwe amanyikiddwa nga Nanteza. Gaali mawano gennyini gennyini nti Mubiru yali aganza muganda we Angela ekikolo ekibi ennyo ennyo ennyo. Kale nga sinagenda maaso kansooke ndeke omukulu Nasifu yeyanjule. Sefu. Sefu wanyanjule. Naa, njogeddeko bitono njagadde Kayisawo nti tuli ba Luganda. Ne wakubadde simu musaayi. Weyongere ku mukulu wa munne. Obukulu. Tijagenda yo manyi abantu kati tebakyaya kwogera myaka lutalo lwennyini. Naye kale si ensonga. Nze Sali Nasifu nesimye okubeera wano ku Uganda lifestyle. Ndanga bulijjo kubanga tempo zitu lungamya. Kuzimu ku nsonga oba olyawo ze tuyitamu nsimbulamu bw'ensi wa bulijjo ate mpozi ne tumanye ensi bw'etambula oluusi abantu babeera eyo n'alaba ekintu agamba yi mbutufu kye mpitamu naye nga talina ngeri gyayinza ate kitottola naye oluusi walabira ku birala n'amanyi oluusi engeri gy'okiyitamu oluusi n'afuna amagezi okuwabulwa n'ebirala ebiringa ebyo biweddeyo ng'olina bitono kale ensonga eri mu ddiiro ndowooza wagiraba ey'omukyala Angela Mubiru ne Nanteza mama wawe amawano genyini nnunu ate kye kikolwa kyeyongedde nnyo wano mu ggwanga olowooza kisinga kuva ku ki ebeera ekisookera ddala kiva ku mpisa gyetukuzibwamu oba abantu gye bakuziddwamu kubanga enkuza abantu gye babakuzangamu edda kati si gye babakuza ogenda okwesanga nti omwana akula nga wa myaka ena naye ng'amanyi taata we ng'amanyi maama we amanyi atali kojjaawe amanyi atali jjajja we naye ng'ate dda abantu baakulanga nga buli muntu mukulu abeera jjajja buli muntu okubamanya ate kikyotegeeza mu kubamanya nga singa Mulshid okeera enkya n'ogamba ku mwana w'omuntu ajja kugambirewo tongambako ngambako ngaani okitegeera nti mu mbeera eyo omwana oyo yagenda kubanga amanyi ti amugambako aliwo kitaawe nannyina ate nga nabo oluusi olw'okuba nti abazadde tulina enkuza ez'abaana zanjawulo oluusi bamukutte batyo batyo kwegamba bamukwasizza kyekyo kati nti nabo oluusi atuuka n'abalemera n'abeewaggulako kati kyova nti weesanze ng'abaana bakuze muwawa tebabuuliriddwa tebagambiddwako kubanga edda omwana yakuzibwanga society yonna gy'awangaaliramu nti ekyalo kyonna nga kikuza omwana atya singamba nti baba ku maaso bagatadde kwoyo naye omwana wagenda n'atabuuza muntu amukubira nawe kiboko kyennyini nga siwuwe lwaki oyita ku bantu katubabuuzizza ayinza kukugaanze tombuuza naye abala babuuze naye nga naye oluusi aba agala okukola ki omubuuze lwaki oba omuyiseeko nakuba nti toyitanga ku ki ku bantu era nga ne wuddayo n'oloopa ate mukulu munne yajja n'amwebaza n'agamba weebali kye wakoze kayisegeza nti omwana tajja kuddayo ku loopa wabula ajja kukola ekyo kyennyini omwana kyakoze ki abedda yes naye saawa eno kwata ku mwana w'omuntu kati naffe tubalibwa mu bedda ani ffe waneene kubanga nze kyoyogerako nze nzijukira mukula kwange nga nange mmanyi bazadde bokka kati ffe tuli bedda kati gwe toli wadda nnyo naye nga ndi mu bedda toli wadda nnyo naye ate era kati ogwo okuzeemu naye nga sibali kati kisinziira omuntu akuzeemu kati ku myaka gy'olina gyesimanyi ndi mwabiri mwabiri abiri ale leti ndi mwabiri abiri kubanga ndewemba n'emyaka abiri mu etaano nga giyiseemu emyezi kale tukitwalira awo mwabiri nti emyaka abiri njagala ogeraganya ekibuga Kampala ku myaka abiri egiyise nti kibaddewo era nga kigezezaako kola ki okulaakula nti naye ate njagala obale ekibuga Kampala mu myaka asatu mu egiyise oba ameka ana nti we kibeeredde emyaka ana wakyali kitono nnyo nga kina n'abantu batono
Neka tia bantuba we dimbiaro ba kuwele demuchi muchibuka. Tesa tia ebisa ye chibuka egeze ya. Bana ya bantuba loza tia chibuka bebantuba bali muchibuka na kakadaka mwobo video wobo satu. E chibuka bebantuba kakadaka vawan. Nekazara ba nekabateka muchi. Mubiaro. Nti omuntu na kulide muchibuka. Omwana ebisa zake nukujia wano azituwala wa. Tia tia nemucharo gena kwe sange ebisa yo. Eranze. Zigenda zikwao. Tine bia tuwali tuite ebiaro tebichari bichi. Biyalo ntolo kuwa wala. Na inga mpisa zenu zezini zeziwa. Kati abana tebate kedwa kulira mbiyalo. No, of course wainu kulia kuwanga abantu wa mwaba mchivali. Ne katiba neno ba kulira mchivuga chitufu. Na ye embere enu yyo kwa agarana ababili. Mbwe nsonga jibawa. Nti mubiru yedira mamba. Yeah. Nono yedira chidala. Kati chirambulule. Chile ngeleje chikuonta na mwao. Of course, awa na baba munda ya mama. Abobo, tuweta aga kuno nyeleza, tuweta aga kubuza, ndi ate chikachi, chikachi, na mufude munda imu, weti. Tuwena na kubuza chintu chonacho, wato namzani. Iti ono mubiru wa vero we mamba. Tichiliko, no, nolinga wachimuzilo mwala. Binevika, evika vya mwe. Webili, tetugana. Na efe musilamu, ni musajia musilamu. Sipo chidi? Yes, sir. Musilamu, osoro kuwasa omukazi, omuziro kuo. Osoro kuwasa omukazi wenchima. Kastabanga, tali mwaganda mwasokeru wako. Uwe mfamilia mwesokeru wako. Osoro kula chidi. Yesokeru wako yino, benzali wanabo? Bozali wanabo. Nawe chikache chimu. Echika chinene, echika nusuwa chima layo. Watari kabuwa kwa chika tobe, hizo kwa sange, esiyo na chika achuwa baganda. Chita kwa sa, kumutava mufamile ya mwe. Omusanzeyo, mutufuto ina womumanyi, nene wanchima, oso omuwasa. Kaso wango unonyeza kwa sige muganda. Yes, chata chichenjo gete. Uli musajja muganda. Ye, ndi muganda. Oso wolo kwa sanasari, wolo kwa wa. Kasa musa angatawade mufamile ya fi. Bakuli. Zedini tingana kola chi. Kuchikola. Lwa kumati chinechi, tuchikola lwa buntu. Na society diokola chi. Jowanga ilamu. Ziti wanara watanga pasiza nasari. Ile nuwe ni okola chi. Bana, mumukwate bulunji. Yes. Ya achiko, achirelate nze kudini. Ye. Yes. Ile chino, obuta chikola. Chino nchio kila siche kweka. Obuta chikola. Mtinchikola lwa kumati society jepanga ilamu. Paizo chila babulala. Na inga singa chesa nganga chi. Ye option yeri wo. Ovienda. Ati china buzibu, china buzibu kuchilimu. Kuchitekede. So kakati nti, na ye echi tunga gaiti osoro kwa soo mtu omu ziro kutia. Ogumu. Na ye ate, tosobola kuwasa mtu ava munda ya mama o. Kachive chitia. Oba zari duawa. Waba ye dina mziro kwa mamo chifai. Echi tichina gundi. Na ye omuntu avude munda ya mama o. Echo chiba chizidi dadala. Tuina tu nangiri juu chitandika mu. Chiba ngeida wanaba na muganda wu. Uho chitaba. Chinga wanagamba. Tiatwe kakati ono muganda wange. Mamu wange mlala ya muzala. Kamu wase. Echita soboka. Wano tutu gamba nti. Sente wizikule mambubi. Wazifuna mbolonji. Omufubu kono ala ganti ya teketi nze kasente. Hilo chamu nenya. Kumanga ya teketi nze kasente. Kati. Tuli mwusi, yesente za Afrikanzi wenyo. Uchilawa. Uzinonya mungeri yu, na juzinonya jesimanyi. Nangi nyingi jesinonya mungi utakulachi. Na ye wezi kubula, uba wezi imbula, sija ni kuata tayo wane mkutuganti nyonya sende. Ubona ye wezi kubula, toga na sifa inamu ebili kamunonya wakulachi. Wali. Sigeza nti, usala mageza malogo nagu wakulachi, uzifunamu. Abantu wa singa chibatu nuri nanti, sente zimbuze sawa eno kakati nkolentia nafuna mutima ogogwanka wanka ogutatebenkera kwe kuvamu okubba kuvamu okupala palanya okufera okulyaza amanya n'ebintu ebisinga ebyo nti omuntu kasita gwamu esuubi erikola kyekisooka nti nja kukola nfune eri mugwamu n'alaba nti emikisa gye akajake endera abajja gwayo oyo naye kimuleetera omere endala oli n'alabira ddala nti nembutufu nkozi ndayika siri wakola ki wafuna kwe kubba, kwe kufeda, kwe kutani kukunu nyamu. Kwe wangala baganda babu. Atika ticho chidano, wabu bwona. Atika ina wecho, echo kangambe sina. Wabu, mangi nite wako sivigia mbili waga mvuma. Mba mtole tole. Mba mba tutu, mjirudimi, wensingo kumbanya.
kugamba ekintu ekyobusigo ekisembayo wakuba kwa nyuga nti wagala muganda wo nti wagala byansimbi kwa muganda wo ekisokera dachi walikoze kiri eki kumusembeza kumwagala nnyo bakumulaga mukwano nga muganda wo so singa muki nga mwagalwa wo kubanga ebiseera ebisinga muli kidyo n'abaganda wo wali omuganda wo gogana ngutufu muganda wange ono tukwatagana nnyo ekyo mu family mu ekiri ne wabataata nga azadde baano ba mama mubamu omwana gwe bakwatagana ennyo nga mukwano gwe kati nawe oba nga omutuufu oyagala kibeera ekyo nti oli omulabyeko advantage kubanga netuba baluganda mufamiry bamugugamba nti anaona yatusukkulumako ayina mukko oba ayakolamu ng'enjogera ennaku zino nti omuntu oyo omwekwatako oba omusembeza so si ate kuteekawo mbeera kuba oluwata abawala n'obuwalanyi ngaate olusaagala amufuneko naye ate ono amusembeza n'amufula mukwano gwe yasinga okukola ki okumufunamu kati noono mu kifo ky'okukola ekyobusiru ekyo kye yakola oba ekitaliimu makulu ng'ekyo yali wadde amusembeza nga muganda enaga muganda wange ono nyinza okubaako kye mwetaagako ne mmusembeza nga mukwano gwange kati kaakati bwe tulaba omwana omuwala ono yali akuze naye nga tafumbirwa ng'olaba oba mu ndowooza yo olowooza waliwo emyaka omwana omuwala gy'ateekeddwa okufumbirwako oba waddemba okubeera ewaka nga wayagalira ekituufu kiri nti nze omanyi ntera nnyo okuliritinga ebintu ku ddiini ebiseera ebisinga omuwala waakula yenna oba omwana waakula naye waba mulenzi nti oluusi ekirwisaawo abalenzi okufuna abakyala oga nti bawase oluusi byabyanfuna kye tuyita obusobozi oli tojja kumala gawase olw'okuba nti okuze oluusi weetaaga obusobozi onaaliisa otya omwana w'abandi anaabeera waati kakati kituuka ku mwana omuwala nti ebiseera ebisinga waakula ebbanga lyamala ewaka ng'akuze kino tekiriiko afaanana atyo ali luddawa omuwala alina kasita amala ebbanga ewaka ng'akuze ekyamazima ebiddako kubakolera emyaka emeka egyo kubanga waliwo n'abawezaana naye alaba akyali muto okukula myaka emeka kityanange okyali muto ne bwe simanyi naye kyonze mba ndaba otandise na kati myaka emeka okukulakoti omuntu okukula kubanga waliwo kyetu mu ddiini kye bagamba nti omuntu okukula aba yeekonya akage ensonga genze mu nsonga z'ekikyala omuwala aba akoze ki myaka 13 mu ddiini bagendera mu 12 13 15 we batyo kisinziira ndoza nkikula kyomuntu na biki kakati wekiva kwekyo kubanga kati ebintu ebimu mu ddiini byapulayinga okusinza mu sosiyete gy'okola ki gy'olimu kubanga kati wano ofumbiza omwana w'emyaka 13 14 15 ekyakwolekera ki ekkomera kati wekiva kwekyo ne bagamba nti omwana alina kufumbira waakiri ekitone nnyo nga emyaka 18 mulinda aweze mmeka 18 kati ne tujja tujjibwa challenge endala ey'okusoma kati omwana bw'aba asomye bulungi ng'okwagala okusoma abadde asoma ayagala agenda kumala okusoma ku myaka 2 2 ate bw'aba asomye bwaluuya oba 2 3 oba busawo myaka 5 kyonna kyekiri kati bw'aba amalirizaawo kitegeeza nti omwana oyo wabanga abadde akyekuumye kitegeeza nti omuntu oyo aba atuuse ekiseera kikola ki tasoose n'akyakalamu okwamalala ne kakuva okucyakala kati kankubuli okucyakala tekirina mu siteegi ya bulamu okiri tekirina okujja nga gw'olina siteegi we bagamba nti wano olina okucyakalira tteeka wetacyakala oba owedde naye weba tekirina we bakiwandiika nti omuntu oyo wabanga ekyamazima tafumbiddwa ku myaka 18 nti adde akyasoma wamaliriza okusoma akole ki okujjako nga waliwo entaanya naate ngaga nti ebbanga lyamalawo bw'ati nga ali aido ali lidandanti nga tafubiddwako ebibi bigenda kuba bingi byagenda okukolera ewaka okusinga ng'avuddewo kati ate ebibi byakola ng'ali waka ng'omuzadde gw'okola ki gw'obifiiringa ate gw'obivunaanyizibwako omwana w'ayendera mu nju yo obanga gw'ayenda kati n'ekirala nkolooza maama y'ensonga gye yawa lwaki tyaddamu kufumbirwa yagamba nti yalitasobola va mwaga amaka olw'ensonga nti ab'enganda bali bayinza okugamugobamu olw'okuba afumbiddwa ewalala ne bamugamba nti okyakola ki tokyayinawo obuvunaanyizibwa ng'olowooza ye obutaddamu fumbirwa kufuna musajja bano gwe baliise taata nakyo kyabaleetera obuzibu ekintu ky'okuddamu okufumbirwa kya mirundi ebiri ekisooka omukyala waba awulira nga mumativu n'embeera gy'alimu nga mumativu nayo
nga tagenda kera nchayende kubanga ebintu echali mukazi atata yenda eh jebali ohaka jebali jebali nga tayenda nabera katika nkubudi mulishini edda sidda nyo atuli kati ye sidda nyo bino byenjogera bitufu nja yogera kino cha myaka 10 mabega omanyi lwachi Umayi lwachi abachala bawangala nga nnyo ngabaita bannamwandu. Tewali yo bikemo bingi kugereza. Ani akulimba. Naku zino omuntu akuleetera motoka simu. Ebyo babigamba katolokuwa bibiriwo. Naye emabega ka bannamwandu babanga bangi. Lwansonga nti omukyala yafiirwanga bbaawe. Nabeere waka nga mu mativu bawanga afudde kankuza abaana bange. Jena je yabako no wabali mwasa twao yes babanga unagamba kankuze abaana bange nabera mbana be ekirungi nti bazalanga abaana nga bakyali bato nazala ku myaka 3 nga ina abaana be mukago ba musanvu obo kiraba nti kati nama yet kankuza abaana bange kolechi nali memereye nakuza abaana be mu makago bali gabakoze ki gabamusimu naye ekiriwo ennaku zino nti abakyala tebakyatebengera obanga menti n'emitima gyabwe minafu nnyo tekikyasobola kugamba nti kankuza abaana bangeera ya bulamu kasente no katika nkubulire naluli siga nti zaabangawo nnyingi kadde nnimiro zaabangayo n'olima wano n'ofuna ekyokulakati katikati kale njagala okikebenga kigezo kale wakwata saa kikwa kwa naligambye ofe oleke mukyala wo kati saa eno ngumulekedde buli kimu omulenge nti ajja kubeera wakuza abaanabo era gy'okubeerawo nga obimulekedde nga woobimulekedde bw'oti wajja kuyita emyaka egi ate nagyo njogedde mingi oba myezi atandika okugabuukamu oba aleetemu ki omusajja abasajja kati be bakyala b'ennaku zino simanyi nti oba kati kikyenyi ekyo ekiba kibabanja oba kyenyi ekyo bali anti kati bw'ogendako okweno ku saidi eyekina sayansi bakulaga nti omukyala kasitalekera okwegatta ku myaka emito atawanyizibwa obulwadde ng'obw'omugongo okwerabirarabira bintu bingi nnyo n'ekirala omubiri gw'omuntu naturally gwetaaga nze ndowooza katika nkubuulire ebyonna bibeerawo naye simanyi obanze ndaba obubi abantu bedda bawangalanga nnyo okusinga abaakati yaddengeri byonna byaliwo kyendowoozaawo sikanyiza naawe nasiifu ekituufu kiri nti era tujuiza obutakkaanya kubanga embeera y'edda bw'ogitunuulira nti mu butuufu era nga bw'oyogedde ku dda edda kale katugambe myaka awo nga 2 nga tukyali batoototo nti wasanganga omukyala nga namba 3 oba namba 4 ng'omusajja omu aba n'abakyala bameka kati mu kiseera kino wadde ggwe oli musiraamu era n'ogamba nti ofuna ow'okumeka luba lutalo olw'ensonga nti obulamu obuliwo tebutusobozesa nti bw'oba n'ennyumba wano mu kibuga okuzimbayo ku bintu oteekamu omukazi ow'okubiri ndowooza omanyi kyekyetaagisa kati kitegeeza nti saawa eno essomero we twakulira gumweki kitundu school fees n'essatu ng'ebirala owaayo mmere kati mu kiseera kino omukyalo oyo musaasira abaana 2 talina muntu amusapootinga abaana abeera waati kati ensonga ntuufu era sigiwakanya naye nkugambye nti ggwe lwakuba nti geeto so akigezesa naye kale ky'osobola okugezaako obirakambulewo ogende ku kyeyo babale nti ofudde tebabala nti mbulawo kale tugeze kuba n'abantu abasodo abafiiriddwa ku bantu si kyogera mu bintu oba ndi musanyufu ku kyo bameka abakyali bannamwandu just twogere ku bali prominent bameka abakyali bannamwandu nti onamwandu officially mukyala gwe talina musajja mulala gwali naye mu kaseera kano nga ye yakkiriza obwannamwandu bameka abaliwo ogundi owamuzaata ani ku lusumu skimu sijja kugenda mbozi nkadde nategekakyaliwo bawebaali bakyali bonna nga tannafaana kufa baali bakyali bonna naye baali kiki ekyabaawula bibaamu obutakkaanya kati ekyo bugirita yakyali ali yekka nowo gundi akyali soka kati awani owakasiwuki.
kebo kale kati ensonge endala omwami ono kuyasinzira yagamba nti ye tagana muganda we kufumbirwa naye agamba bwatuna tuna mbwati tannafuna musajja jajali alaga nti ebisanyizo ye nga ye byayagala abirina naye ayagala ba kati soko demu kino baga mantino bakola endagaano sina ne muganda we na mugamba nti njagala wobanga tofunye musajja wa bisanyizo bino tovanga we waka ojja bona abona endagaano yenu ya mugamba funa omusajja nga mumpi nenga si mumpi nnyo maya funa omusajja nga si mumpi nnyo nga ale si muwanvu nnyo nga si munene nnyo ate nga si mutono nnyo nga simu gaga nnyo kubasereza eza musayi ate nga simu avu kati mbufunze nga alaga ye yali mweyo pikicha yoyo musajja gwe yeetaaga amakyala we ne bakola endagaano n'emitima gyabwe kati endagaano nawo zimanyi omanyi lwaki ebiseera ebisinga baserebu badibye n'abantu be tuyita abamanyi abadibye olumbye maje bangi sina gwe nnumbi abakazi abasajja abakazi okudiba kwe kutya okuba nti abasajja batabaala mu batabaali nga tewali musajja obanga ye talina musajja wagaa nti kati ono yono gwe ntereddeko banaye yono ne watayita myaka ebiri oba esatu nga baawukanye bakyali bato abakulu bafumbiddwa abantu bafumbira ku myaka abiri n'abeera ne bbawe emyaka ana ng'onyumya nti muntu myaka asatu ng'akyali muto gweserebu kigola akuze bonna batagala butagazi batagala butagaza muntu tebalina saala kumanya linnya lya muntu nogu naye osobola omumanya namatovu nogulawatagalano kagati lwaki ekigenda namatovu yekka yeserebu yekka nze lwaki sikumanyaaga natandika okumenyera bantu bajja kutandika wano okugamba aye gwiseeza oliagene naye no gaya abasinga batagala butagazi bazunga mbasajja ate ono akwata oli ate ono lwaki bisanyizo we wali obuzibu nti njagala omusajja nga nsinga ssente njagala omusajja nga twenkanya erinnya njagala omusajja nga ansinga erinnya sisobola kufumbirwa muli shidi olw'okuba nti wawansi ku nze sisobola kufumbirwa na sifu talina ssente ebintu ebyo kati agenda okufuna ekiferefere ekimufeze nti kirinamu ngaafuna ekintu ngaakitomera n'abeerao emyaka esatu kulwanagana awo mu bikonde mu kimugunyu nga temumanyi kana myaka eki ate nagyo babawangadde nnyo babawangadde nnyo kubabako byebakyasirikidde omu munda bireme kukubaawo myezi bwezi kakananga bakoze eki baawukanye n'afuna omulala mu myaka egi ngera naye bakoze eki kati ne muddangaawo ngambaomu abase bazikola kakati alina gundi ati apeya ne gundi kakati alina gundi naye nga bonna talina mutu gwaga nti ono wuno kati gwenkoze eki gwenkonsentratinzeeko bisaanyizo kakati gwe ngamba oti atagenda kufumbirwa gwe atagenda kufumbira musajja ate ombulira ebisaanyizo ebyono byalina okuba nabyo kwega obanga ngamba tinjagala owasa omukazi ngaali bwati ne bwati ne bwati ate nga si gwe ogenda omuwasa oba ongamba ngaani anti kati nasifu kyemmanyi oli musajja mufumbo katono nnyo tongambye nti njagala owasa omukazi ow'empisa kubanga empisa ekyo kiri jeno teri muntu ayagala muntu wa mpisa mbi waliwo ababaagala ngaye aganyawo omukazi ngaali no sense oyagala waliwo ababaagala mali manyi olinayo omumanyi obanga gwe obwagala mukufunire kakati mbadega nti empisa kiri jeno naye toyinza kungamba nti nasiifu nti njagala owasa omukazi ng'alina akabina to njagala owasa omukazi nga mweru nga muwanvu oba mutonotono nkubuuza ate abakwati kugamba muba na attachment kyeyo okufuna ebisanyizo zo ate byenjagala omanyi ekigambo kyebayita okukomboza olowooza lwaki abantu abamu oba abazadde abamu bagamba abaana baabwe totukomboolezanga abasajja okomboza kyentegeera kirala oba kyentegedde lwaki ekyo kyoyogeza kutegeeza gwe nnyonnyola kyotegedde okomboza kwe kuba nti ofuna omuntu atamanyiddwako mayitire ge oba kyentegedde omuntu atamanyiddwako mayitire ge yoyo omuntu gw'otasobola dde okutresinga oba
nagamba nti ya gundi gamba gundi we gundi wa gundi wati chendozo wache chenali so kombozo kati ulwachi omuzadde agamba nti totukombolezanga abane ensonga lwachi kubanga aba agamba nti mbutufu ojagedo leto omuntu atamanyiddwa ako buvobo na buddo agenda kutwale jya kututte ogenda kufuna obuzibu oba ogenda tukibwako ekintu kyonna nga tetulina ne wetukola ki wetutandikira kati nasipo mani wunzika sinza ino kutegeera abantu abo baba kutegeera era bajja commentinga wansi tinasifu watu gamenti omuntu gomweddira ogumu ogenda omuntu eddira omuzoga omamawo ogenda bigambo nsogadde bingi nzobedda mbuliriza omuntu azaaliwa mama wange aukanayi ne waba azaaliwa taata wange ntandika ntya kyo kibi kibi so Tufude mubiyaji. Yo mchala wa mlai wa afana. Mchala ina kabina kanini, afana na burunji. So what? Mubutufu, ngatea zari kwa mkunzi. So what? Uo... Kumbani? Kali? Muli shidi. Tumbe mdo igambo mpola mpola. Mizo choke la mkamu wa mluwatu. To ina yu mwanyi wa kanyirida. Chani? Omwe guanyiza. Atenso kula. Mbamu kale oyo mukuru Nasifu Sali emulide endooza ye yiye na ye mu ya saidi ya dini mundu omulandozo jatu wa kusaidia yensi kuboli msajja muganda anu byonna byonna katendera kwagala kati wadde kusaidia dini na atugamba nti edini omuntu ngatemuzalibwa mama yomu tata ngatemugatta tata oba mama teshiba kuna family okumpi kutoina wona ne muchikaje ka ubuliriza temuina tufute bayinaze mumanyi eyo ndowoza ye nange ne musajja muislamu nejo sija chikomentinga ko ejo sija chikomentinga ka chimulekere comments ze zijjo lamula abana amuwagira anajiwagira obato yagala tompagira neze chitufu chimbagambi toetonze no ejo chitogera chinjogera kale bwato bwagambi musajja Muganda nono, Nasifu Sali, Nasifu Sali, yeddira nchima, nange neddira nchima. Kale, banasali, batamale, balukwago, mwena mwena ndoze chumuchitegede, yomukuru, Nasifu Sali. Kale, tugenda kuatagana ndoza, unaku olwaleero mu programu ya fe, irabi ya ansi, reloaded, twalese mboze endala. Kale, Onduja mula kuda mula kwa wiki ja, ndoza unaku uruja bela lwa kusatu. Elademu atanye nsonga, atubuli li. Kali, yendooza ye. Sidi ya Buganda. Yendooza ye, sikenda gata kocha ange. Musibe bulungi, mwiraba.